Mukulukadama TV sebo siibyo otyaje baliko gyonna gy'okwasaganyizaako engalo nate olunaku luno olulungi olwaleero era tukyebaliza Mukama okubeera ng'atera nalwo alutuyisizaamu nga lwa mirembe na ssanyu. Kakati Mukulukadama TV sebo tusiima nnyo empeerezaayo era webale tubeererawo ky'omutuufu ombeereddewo mu bintu bingi ne nkwebuuzaako ne neebuuzaako ko ne ku bannange. Naye webale nnyo webalire ddala Mukulukadama TV. Kakati mbadde nnyina kye njagala okwebuuzaako engeri gye ngenda okukoleramu sisita wange. Mukulukadama TV mu mwezi gw'omukaaga ennaku z'omwezi awo zaalinga 3. Nnyina basisita bange bakulu bange. Omu yali amazeeko kontrakiti e Jordan n'akomawo mu Gwokutaano. Kati n'agobera n'ono sisita waffe omukulu ddala naye ng'agamba ayagala kujja kukola. Teyafaayo bye twalinganga tukaaba, teyafaayo kuwuliriza, n'agamba nange kangende nkole ndabe bannange bye babadde bakaaba baabansabira n'afuuka baabansabiraako leero bintabuseeko. Teyakitwalanga nsonga. Kaakati bambye najja n'akola ne tumuteekamu ssente najja n'akola ki? Najja n'akola naye nga naye yatunda obuntu bwe n'atunda edduuka lye yayina ne tukikwasaganya. Kati ennaku z'omwezi nga 3 ogw'omukaaga ne balinnya ne bajja. Waliwo akayitawo wiiki emu lockdown ne bagizaawo ewaffe e Uganda. Kati we bajja sisita wange omu yamalawo wiiki emu ku ofiisi n'afuna ekiyumba nga kati kyalimu. Kati ono mukulu waffe ddala kubanga amasimu bagabajjako ku ofiisi. Kati ono mukulu waffe ddala ye n'afuna naye ekiyumba. Kati we yafuna ekiyumba tebaamuwa wifi era ne wiiki teyagimala awo yali afunye. Natubeera nga tetumuwuliza wabula ono eyabajja e Uganda ne tumuteeka ku nninga twagala kwogerako ne sisita waffe nga tugamba kimu twamututte yadduseeyo mu kiyumba yagudde eddalu biki. We yalaba nga tumuli ku nninga nga tumugamba oba yagudde eddalu mutuwe twogere naye lwaki toyagala twogere naye? N'aba bulookinga. We yabulookinga amasimu ab'e Uganda ne basalawo ne bamukubira direct. Kwe kugaggyayo ng'alaba tumutadde ku nninga twagala kwogera na sisita waffe. Ne tugamba omuntu aba agudde eddalu mumuwe essimu atubuulire oba tumuzza waka tukole ki? Tumuzzeeyo. Okiwulira sebo mukama wange? Lwayitawo ne bamukwata ne bamuzza ku ofiisi. Yali mu kiyumba kye yalimu baamwagala nnyo, abaana ne bamwagala, boosi w'omukazi n'amwagala, boosi w'omusajja n'amwagala. Zaali ennaku lwali Lwakuna. Boosi w'omusajja teyasulawo. Yagenda Lwakusatu n'akomawo ku Lwokuna. Kati yali ali mu kiyigo ng'anaaba n'awulira abantu nga bamugamba va mweno ennyumba ogenda funa ebizibu, va mweno ennyumba ogenda funa ebizibu. Naye nga beewaka kale nga balinganga abamulabula naye ng'agamba bakyabaŋŋamba kale nga balinganga abamulabula ate nga babulaza baffe ne basisita baffe nga bamugamba vaawo omusajja kakusangawo ofudde. Kati sisita n'agamba nkoze ntya yatugamba bigambe kubanga yali talina wifi nga tetwogerangako naye. Kaakati ssebo lwali Lwakuna ng'ali mu ggolola omusajja n'akomawo. Yali mu luumu ye baaba ng'agolola omusajja n'akomawo. We yakomawo jjukira yagenda Lwakusatu n'akomawo ku Lwokuna. We yakomawo yajja ne spray. Omusajja yali yeesabise yenna ng'ataddeko ne masiki nga yeesabise yenna nga toyinza na kumumanya naye olw'okuba nti omuntu gw'obadde naye mu nnyumba tabula. Kati we yalingiza bw'ati mu luumu ya sisita wange yali agolola omusajja kyaba afuumula sipure bw'ati n'afuumuula kati we lyayingira eno omunda jjukira yawenjulako n'amala okulaba waali. Kati ono n'awunga sisita wange n'awunga eddagala ne limugenda mu maaso n'awulira nga bimugenze ku bwongo nga takyategeera.
n'aleekaana n'akaaba n'agamba munzize ku ofiisi n'afuuka munzize ku ofiisi. Kyaba afuluma ennyumba ng'alimbigere n'ensawo agitutte n'ensawo agirese. Jjukira tannaba kuwezamu eyo wiiki, mu eyo ennyumba tannawezaamu wiiki. Kakati bano olw'obusungu omukazi n'akubira ofiisi. Gundi akoze eki? Ayagala kudda ku ofiisi. Baamuwa na driver, ensonyi zaabakwata, baamuwa na driver ne bayomba. Driver n'akwata ensawo ye n'engatto yono yali atambulidde embigere, ne bamusanga mu kkubo ng'akutte ekkubo agenda ku ofiisi, agenda akaaba, bamufuuyidde eddagala takyategeera, awunze okukakkana nga takyasobola kutambula. Kakati mukulu Kadama TV eyo nga nvuddeyo kubanga yenna abinnyonnyola biyitirivu. Kati nga bamuggyayo ono omusajja ng'akakkanamuuko nga bewaka bamukubira amasimu kubanga baali bamumye essimu. Omuntu w'olwala bamuwe essimu, omuntu wabeera nga mulwadde ku ofiisi mumuwe essimu ayogere n'abantu babategeeze kiki ekinnuma. Ono n'amuggyayo yabaleeta we yabajjayo n'amuteeka mu bed space. Bed space eyo yagisulamu ndowooza ennaku zaalinganga 3. N'akomawo n'amugamba gwe alina okwesasulira bed space w'osula ate gwe alina okweriisa. Naye nga jjukira mu nnaku ezo 3 ze bamuleka mu bed space nga tebamuwa kyakulya, oli yamuleeta n'amuteekamu muteesi wadde okumugulira ki. Naye ekyayamba waliwo Abannayuganda, omuzira kisa n'amuwa wifi ne twogera naye n'atunnyonnyola buli kimu nga bwe byaliwo n'abitunnyonnyola. Naye ng'ali talina wifi nga n'essimu bagimuggyeko. Bed space eyo gye baamuteekamu we waali Omunnayuganda omusajja omuzira kisa, baaliwo naye ye yaliwo omuzira kisa, n'amukonekitinga ng'omusajja wagenda ku mulimu nga wifi yevaako. Waakomawo omuvubuka ng'addamu ng'abeera connected, n'atunnyonnyola buli kimu. Naye ng'awulira teyeetegeera, ebintu bimutambula mu mubiri, eddagala limusunasuna mu maaso, mu mutwe, buli wamu ng'awulira ng'ensolosoze zimuluma. Ne tumugamba tukuzze ewaka, n'agamba ye njagala kudda waka. Ne tunnyonnyola omusajja eyabaleeta n'awamba paasipooti, naye jjukira tatubanja, talina kyabanja, wabula tumugambye ono bwe baba nga bamukoze we bati kaddeyo ewaka bamujjanjabe. Kaakati ne tusalawo omuzira kiseera oyo omuvubuka bambi ng'amugulira ebyokulya, asibiira migaati n'amazzi ga sinki. Kati awo we bamugye ne bamutwala ku ofiisi endala. Bamututeeta naba nakuwezayo wiiki 2. Kakati mukulu Kadama TV gye bamututeeta nawezayo wiiki 2. Kati atuteereddeko message, naye nga jjukira eyamugya Uganda si ye yamututte ku eri ofiisi. Eyamugya Uganda mulala, n'ono eyamututte ku ofiisi muki mulala. Ate ono eyamututte ku ofiisi ye waakisa, naye ono eyamugya Uganda asita omugamba wekiti ne wekiti akubulookinga. Ate ono amunoonyezaawa munnange. Kati muganda waffe ku ofiisi era bamuggyako essimu, ayina Abannayuganda era gye bali abazira kisa, bamugulira airtime ne tukoogera naye. Ffenna tuli e Dubai, nze ndi mu Abu Dhabi, naye bonna bali eno. Naye kakati mukulu Kadama TV nsaba otuwe ku magezi. Sisita waffe takyagenda mmanju, awulira ayagala okugenda emmanju naye bw'agendayo talina ate na kimu kyakolayo. Sisita waffe buli wakolola akolola musaayi, okutandikira mu kiwato okudda waggulu, omubiri gumutujja, ekifuba kimutujja, ebintu bimutambula. Mukulu Kadama TV twegayiridde abantu bano ne tubagamba mukwate sisita waffe ffe tuli redde okwegulira air ticket asobola okuddayo ewaka kuba agenda kufiira eno. N'abagamba mubeegayiridde, ate mulwadde ne bamuggyako essimu, wabula Bannayuganda banne bano abakola ku eyo ofiisi be bamuyamba ne bamugulira airtime. Naye mukulu Kadama TV taata, mukama wange nzize kugoberera, ompadde ku magezi, nze nga nakunnyonnyodde gye nvudde naawe nga ompa ku magezi ku masimu ag'enjawulo toyinza kikkiriza, kuba yenze y'omweru w'akatambaala akaali mu buliri akakoofiira, yenze. Naye olaba nkyaliwo, nkyebaliza Mukama, nze sijja kukikweka ekyo, nkyebaliza Mukama n'amagezi ge mwampa. Nsaba kumpa ku magezi mukulu Kadama TV, kubanga sisita wange ateereddeko message olwaleero ng'akaaba
N'angamba nkwegayiridde siisi wadde nze mukulu naye nnyamba. Naye ng'okuva we yajja amaze omwezi mulamba talina mulimo, okuva we bamufuuyira ebidagala ali awo. Naye tubeegayiridde mutuwe sisita waffe addeyo ewaka. Ffe tugenda gula air ticket ssente wadde zigenze empitirivu ezamutikka ne zimuleeta zonna ffe abaaziwa. Ne tumukolerako buli kimu n'ajja. Tusazeewo tugule air ticket, muzeeyi wange abakubira amasimu asazeewo ayiiyo omwana waddeyo bagaanye. Mukulu Kadama TV tukoze tutya? Sisita waffe asesema musaayi, akolola musaayi, takyagenda manju. Can you imagine? Omuntu mulwadde n'agogera takyagayina. Naye tubagamba mutuwe paasipooti oba tubawe ssente ze mutusaba asobole okudda ewaka nga mulamu, asobole okufuna obujjanjabi. Mukulu Kadama TV nakati bakyeremye. Tubabuuza mutubuulire ssente mmeka ze mwagala, naguno gwaka bakyeremye. Sisita waffe ateerako message akaaba agamba ne Panado sigiyina. Bukyanga afune ekyo ekizibu ky'okumufuuyira eddagala mu luumu. Mukulu Kadama TV taata tukwegayiridde. Mpulira amagezi gambuze wadde nze muto naye amagezi mpulira gambuze. Simanyi kyakuzzaako, simanyi. Ekyo kyo sikitegeera naye nsazeewo nzije neekwebuuzeeko oba oluusi n'abawuliriza bonna batuyambe batuwe ku magezi. Naye nga twagala sisita waffe addeyo ewaka nga mulamu, bamujjanjabire waka. Bamujjanjabe. Lwaki bano tebaagala tuwa paasipooti? Bamukangatiisa omusajja yamujja e Uganda n'amugamba ogenda sasula $7,000,000 osooka oddeyo ewammwe ate nga tekuli kwegulira air ticket, nga tagimugulidde wabula sasula $7,000,000 ate nga yalina okwegulira air ticket. Naye nga ssente zaaki ezo, nga ssente zaaki bannange. Mukulu Kadama TV taata tusaba buyambi bw'osaba mukama wange. Kale Mukulu Kadama TV nja kuba nsiima nnyo era nja kwebaza nnyo ng'otukoleddeko ku nsonga yaffe eya sisita waffe asobole okuddayo ewaka afune obujjanjabi kubanga kati takyewulira bulungi, takyayagala kulya. Tubagamba tumuzzeeyo nga mulamu afune obujjanjabi ewaka. Abagamba ate nsiko mungulire Panado naye tebamumugulira. Kati awo wettu we tuyimiridde era we tuli. Naye naguno gwaka omuteerako message n'akulaga nti agibukkula naye talina kyazzaako. Naye nga tubagamba mutubulire ssente mmeka ze mwagala sisita waffe agule air ticket, tumugulire air ticket addeyo ewaka. Wadde kyeyajjirira okukola yajja akole ataase obulamu bwe, yajja akole akyuse obulamu bwe, yajja akole aweerere abaana be by'alina. Wadde byonna bigaanye naye Mukama ayambe ataase obulamu. Tusaba taata obuyambi bwo. Tujja kuba tusiima nnyo era tuzze tusiima nnyo by'okola era tujja kuba tweyanzizza nnyo ssebo Mukama waffe wamu n'abawuliriza bonna. Olaba nfukamidde ndi wano naye. Mukulu Kadama TV bingi nnyo by'ontaasizza wamu n'abawuliriza. Amagezi mangi genfunye ku TV eyo, amagezi mangi genfunye ku YouTube ku puroguraamu yo. Oba weewaawo naalibadde ndowooza oba ndina luddawa naye Mukama y'amanyi ku ngwetuka gye nzize nga nange ngwetukamu n'ekiyumba kino. Naye Mukama olaba nnyambye nga wendi. Nsaba n'obulamu bwa sisita wange asobole okuddayo afune obujjanjabi. Osanga waali wona aliddamu n'agamba kanzireyo nkolerera abaana bange wadde ssente ze twamutaddemu tasobodde kuziggyayo zituddiza naye Mukama y'amanyi katutaase obulamu. Twewaddeyo tugule air ticket, twewaddeyo tusasule ssente ze batusaba bagaanye. Kati tukoze tutya? Tukoze tutya okutaasa obulamu bwa sisita waffe addeyo ewaka nga mulamu afune obujjanjabi? Kubanga toyinza gamba nga togenda manju buli wokolola okolola musaayi.
ekifuba olubuto byonna bikutujja olubuto luzimbye kuba tagenda manju ate baganya okumuwa paasipooti yagende wallaahi tubagamba mutubuulire ssente mmeka ze mwagala bagule air tiketi adde waka bakyeremye taata tujja kuba tweyanziza mukama akutuweera emikisa akutuweere n'obulamu n'ekyosinga okwagala